mpuliza wano wano kulamu bwe twogerako Allah bwaki atuwadde mukulamira okulongoosa essaawa yonna Allah abunona. Nkakasa bulungi nnyo nti muffe mulimu abagayavu mu kusaala, ng'olunaku eswala tano tazimalayo, ng'olunaku eswala tano azisalira mu biseera mwayagalira, saawa 12 omuntu ng'ajja kusaala asiri kuba abadde bizi. Banange tulongoose nga obulamu bukyaliwo, wandifuddeyo nnyo n'otereza ensaala yo, wandifuddeyo nnyo n'otereza buli kye weetaaga okutereza mu ddiini ng'obulamu tukyabuyina. Otherwise essaawa yonna Allah akuzingako. Kigambo kufa kiri mu kifaananyi kya kuloota, omuntu amanya nti nfudde bw'agezaako. Allahu akbar, agenda okuwulira ng'emiranga gyetoolodde wonna nga bakaba abamanyi, agenda okunoonya omukono gwe yeenyeenye nga tegukyenyeenya, anoonya emimwa abagambeko nga takyabagamba, mutima akakasa nti ha ndabika nfudde. Amanya nga bwewali oloose ng'oyitamu amasula akuyambe nga takuwulira, n'omugenzi mu ddiira w'amanya era awulira naye ng'empuliziganya wakati waffe naye tewakyali. Lowooza nnyo kawungeezi maiti yo lweriyingizibwa awaka wammwe, bw'ozooziika banno bagendako owandiisa okugenda okuziika, bw'ozoosaalira banno imaamu waliwo olusaalira olulwo, bw'ozo lwanaaza tugenda kunaaza, tugenda kunaaza. Akaseera ako teketaaga kizimbe kyonna, kaseera teketaaga kika kya lugoye lwonna, kaseera teketaaga kika kya kidduka kyonna, kaseera tekalina mwendo gwa ssente gwe kaagala. Ketaaga okulowoozaako kati ng'okyali mulamu, aweetaaga okutereeza otereezeewo, eswala zidde mu budde bwazo. Ne kino ndeka nkyogere mbugenderevu, bannange engoye z'abasajja ziteekwa kkendeezebwa Allah bw'ayagala. Olugoye lw'omwami teruteekwa kusukka bukongovule, si by'abatabuliiki, by'abasiraamu, by'abasiraamu.